Twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Ffenna twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Duloni zetalanga zidduka okukamala, zatutwala misindo okutusiiba, yejaja zontoya zirikanako ssebo ng'obusajja bukambwe ate nnyonyo ddala. Twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Ddala twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Toto kibulisi tetimenti tukoze ekyaddako okutusiba bange. Mawulire wonna gatandika okutambula, ebizonto babisibye bannange. Naye twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Naye twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Nsi yatabuka, Uganda nga yabuguma, n'abawagizi batabuse bambi. Oh, bambi mwebale mwena abatulwanako. Mukama kibabalire bannaffe. Oh, naye nga twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Naye twabonaabona nnyo mukomere Kireka, bambi ne tukaaba nga tuli bubi, nga tulya bubi, nga tusula bubi ddala, twalaba ennaku etagambika bange. Tubaniriza ku kyo olunaku olwaleero nga kyakwebaza Katonda. Wuu, omusango gwa bizonto maama tuguwangudde, tuguwuuse buva kooti egugobye. Efe bani bizonto nga twagira banafe abakatagira Property Consultants, basangibwa Walusubi. Bakugamba oyagala ttaka, genda bakuwa ekyapa mu bwangu, tebalwisa. Oyagala poloti ennungi nno bazirina mwattu, gwe gendayo beeyune. Oyagala kukola faamu, balina ettaka eddungi nga amazzi weegali, buli kimu kirungi. Oyagala motoka mpya oba nkadde, oyagala nyumba ewedde, genda banafe abakatagirira Property Consultants, basangibwa Walusubi ku luguudo lw'Ejjinja nga wakava Enamawojjola bwati. Genda bajja kukuwa kyowulira nga kyoyagala era nga ekyennyini kyeweetaaga. Era twongera okubanjulira banafe aba Brand Shoppers abakugamba nti bw'otuukayo bajja kuwa engoye z'abaana eziri ku oligino. Onoonya byakwambala bya mukyala, gomesi ennungi zonna bazirina, genda banafe aba Brand Shoppers, bali wali Kabalagala opposite American Embassy. Bajja kuba nga bakuwa ekyo kyoyagala, engoye ennungi nga ziri ku oligino. Oyagala kusuubula nyingi oba ntono, buli kimu bajja kuba nga bakikuwa. Yefe New Bizonto nga n'omukutu gwaffe guyitibwa New Bizonto. Gendayo kawaka gye kali, tojja kwejusa. Genda onoonye ku Facebook page yaffe eyitibwa New Bizonto, genda ewaka gyali, tojja kwejusa. Akale tukasimbudde. Omukama mulungi ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna. Omukama mulungi era ze mbeera ze. Twebaza Katonda ne bamalayika be bonna olw'ekisa kyatuwadde. Allah agulumizibwe. Tukimanyi mwebuuza lwaki bizonto bitandise na kusaba. Ensonga tugirina. Abawagizi baffe mwenna, tutwala omukisa guno okubategeeza nti tuwangudde omusango ogwali gwatusibya bwe twasomesa abaana. Omusango guno eno bwe batusibako mbu twazza twali tetwaguza nga twogera amazima. Twali twasomesaamu abaana ba Uganda bamanye abakulu abakulembera eggwanga lino wamu n'abo abali mu bifo ebyenkizo. Okusomesa kuno kwaliwo 20 mu mwezi gwa Julaayi nga 15 z'ennaku. Akatambi kano eno katambula nnyo nnyo, kavaamu n'eŋŋombo ey'abaana mu bagambe. Abaana mu bagambe ebizonto bya Mukama bye baali baasiba nga bisomesezza eggwanga, kooti egobye omusango ate nga kituufu. Akatambi kano eno katamba nnyo nnyo era okukakkana nga batuyodde bubi nnyo ne batutwala. Basookera kuyanja zonto eyasooka mu dulooni nesimbula emisinde. Olwo yajja zonto naye ne bakwata dulooni nesimbula nga tadduka ereruka. Olwo saaba zonto n'empisi y'embabaali nabo ne babakwata bagira mu yaabwe nabo. Abavuga dulooni ziri bamanyi kye bakola. Zidduka okamala ate nga teziwuuma. Bali baaba batujja ku simba. Ffenna bwe twali mu sekendi za 2 twali ku CI Crime Intelligence eryawo obukoto. Ffenna olwatuuka twali tukyali balamu. Mpozi jajja zonto kamunguluze yamukuba. Era olwatuuka ku CI baatulaga akatambi ne batugamba nti nno twazizza omusango era mu penal code guli 41 sectarianism kusosola mu mawanga. Yadde nga ffe twali tetusosola mu mawanga, naye batussaako twali tusodde bubi nnyo nga tulaze nti nno abanyankole bokka be bali mu gafo ebisava mu ggwanga. Osanga ensonga Twatambula ne tutuuka ekibuli tuuto tuvuddeyo batutte ekireka twamalayo ebbanga wiiki eyeekutte naye nga tetumanyi kiki kiri bweru twagenda ovaayo munda ng'ekibadde ebweru kibadde kikambwe abantu balwana yadde twabeebaza dda naye katubaddemu era bannaffe mwebale nnyo mwatulwanirira bambi mwatulaga omukwano ate ogw'amaanyi omukama katonda akibabalire bambi bwe twali ekireka embeera yali mbi nga tulya bubi nnyo nga tusula bubi nnyo era ng'omusibe twalina okubeera mu uganda naye twavaayo katonda yatuyamba wabula poliisi yasigala enoonyereza era nga w'omanyi poliisi ya wano bweri ennungi ennyo mu kunoonyereza kwayo yakola okunoonyereza n'ekizuula bulungi nnyo nti ddala ddala mu katambi tetwali twakola kali twasosola amawanga eyo ye poliisi yadde nga amasiro gano ag'egasubi go gaali gajjako mabega nga tewali lipooti yonna yali evuddeyo eya bisooto yafuluma yadde nga ne nebanda serena nebanda bakyanoonyereza ebibye obuzibu bwavaawa ebya zonto byo byafuluma mangu nnyo biraga bulungi nti bizonto bikyamu era afande mugume ekyo kikakasa nnyo omusango guno gwasooka kusirikamu naye oluvannyuma n'okukola akatambi akawaana bugingo ono pasita haji embeera yatabuka yogayoga tuutwo ebintu bitabuse era mwabiraba era bizonto baddamu ne batukwata era yanga zonto ye yawonawo yekka bali ne babatwala baali ku kkooti olwo yanga zonto ye yajja yekka ng'azze kulaba lwaki babasibye ensonga eyaliwo yali alaga bulungi nnyo poliisi yaffe ennungi etakuba bantu ennungi etakuba tiya gaasi etalya nguzi yadde yali emaze bulungi okukola okunoonyereza nekakasa bulungi tetwazza omusango era omusango gwatandika okutambula ne batweyimirira tuwoze nga tuva bweru ebbanga lino lyonna tubadde nga tuwoza naye olwaleero omusango gugobeddwa omulamuzi agambye nti mugende ewammwe mukole vidiyo endala musomese abaana era mututegeeze tuli basanyufu nnyo olw'obuwanguzi buno bwe tutuuseeko leero twebaza katonda olw'omusango ogwo twebaza bannamateeka tuli amusiima jofule okuva mu bawameeri and company advocates weebale jofu otulaze omukwano otulaze obukugu mu kuwoza emisango twebaza omulamuzi muwumuza ssebo okukola obulungi oli mulamuzi ddala twebaza poliisi olw'okutusiba ffenna singa si poliisi singa tetuli b'amaanyi naye bwe mwatusiba mwatuwa erinnya abaali batatumanyi ne batandika otumanya era ne mukutu gwaffe ogwali ogwa ffenna ogwa bizonto comedy gweyongera amaanyi ne tufuna abalabi ddala ne tufuuka ensonga poliisi mwebale mwatutunda bulungi n'omulundi omulala mukolanga bwe mutyo mutatukuba nga kakwenza wattu ate nga kibooko temwatukubako mwatuwa ekitiibwa zo mwazirina ddala mpozi emmundu zo zaali nkambwe nga z'amaanyi nnyo nga naffe tuzitya abaana mubagambe tibazonto baabwe kati baliisa buti tuwonya okuzunga mugambe abaana tibasembeze obutebe kubanga yessaawa baddemu basomeko wetondera abakulu abaali mu katambi ako bambi mutusonyiwe batusinga bakulu okwogera ebifo byammwe wemutuula wennyini ffe twali tetumanyi tikubeera musango okuvayo n'oyogera ti dokita wa mulago hospital omupya gwe twafunye ayitibwa lyanyima era nga ze mbigere by'oli bya lya bugaba mutusonyiwe bakulu twali tetumanyi munywere bakulu gye tulaze amazima naye engeri kooti gye tulaze amazima munywere bakulu tuleeta kusomesa abaana mubagambe tuleeta waaka ate nga tumuleeta waaka yalibadde waali kituufu naye ojjukira nga batuwalawala ojjukira nga batunywa ku geeti ate batunywa bubi nno baatukabba nze banva mabega twali tuli bwetu nze bantayiza nani twali wamu twali twali wamu naye engeri gye batayiza kubanga gwali otunuddewo oti ku geeti nze nga ntunudde wano we tewali emmotoka embwa zivuga omusajja yasooka najja n'ayitawo n'emmundu bwati drone neddako nabali ne baggalawo nga tolina woyita toyinza kudduka ng'odda eno toyinza kudduka todduka mabega todduka mu maaso woddukira ogwa mu dulooni enzigule naye nakusibako emirundi emeka ezigwego ogwasooka naye musajja nze emyaka gino gye nnina ogiraba abasajja nziramu ekigambo kino nti abasajja abaatukwata wadde nga abamu baava mu bifo ebyo tubadde twabasomesa ate abatukwata si be betwayogerako nedda ssebo omugenzi mutebire ye yakutukwata sooka owulirize bagamba bwe bati bw'owulira bagamba nti obote yatta abantu ye yabakwatanga mu bulago lwansonga nti yali sizoni ye kati eyatuma okukwata ye yali yakukwata okusinzira kunoonyereza okukwo ani yatukwata ono kati sooka oleke owangudde n'omusango nga tomanyi yatukwata nze bangudde musango omusango abawagizi tubeebaza omusango gwe tuguwangudde naye naye ate omanyi omusajja ajjako lumu eyasinga okukumamu okutusena ate omanyi nti bamuseeseetula ali wali wabbali ani yakumamu eyaseeseetula kubanga Jjukira twalisomesa abaana ebifo ebyo. Abamu tebakyatuddewo. Webali abamu. Ah, ah. Kati mulimu eyafa ndowooza. Bingi. Omugenzi Mutebile yafa. Mzee Sabiti mzee ye yavaawo wali we yali n'agira. Ne bakyusaamu ne wano si ebina nga bikyali awo mukuliko omusango bana. Awo wonna wonna banyabo ne bassebo tutuuse omukisa guno bategeeza nti olunaku lwaleero tuva mu kkooti omulundi ogusembayo era omusango gugobeddwa sebuva. Ekyo kituwadde amaanyi gwe. Ekyewuunyisa batukwata 20 20. 20 omusango wekuddizibwa. Olunaku olwo sirwerabira tukola akatambi ako. Manyi mama Fina yatukyalira ku Serena. Twali ku Serena. N'asooka atusimba akakadde ako. Ne tulyalyako. Kumbe kyebikiro. Kumbe kyebikiro. Tugenda okuvaamu mutawaana. Naye ekyewuunyisa nti omusango guno gutambudde emyaka emirundi 3 bukyanga twawukana. Bukyanga batugoba. Oba twawukana kuba naye nga gwe mulundi wetusiikana bannaffe. Physically. Batusiikana mu kkooti. Yes. Naye nga tubabuuzaako Bwe tugamba bannaffe tubategeeza bizonto biri n'ebina eno. Kakati. In fact era mu kusinkana kuno challenge gye nafunamu ennene mu musango guno lwe lunaku lwe nasinkana Ssaabazonto ne Giant ne mbabuuza ne bagaana okuddamu. Ekyo kyo kirina kye kyandaga era kinali sisuubira. Naye good enough musango tuguwangudde. Ogubadde gutugatta. Ogubadde gusinga okutugatta. Ye mpeta yokka ebadde yasigalawo ng'ekyatugatta abantu bameka? Abantu abana. Katonda Kubanga atuyambye byo leero. bizonto. Bizonto ne bwe tubikola tutya? Ne bwe tubikola tutya? Kiri bizonto ebizaale, byebiri bizonto ebimeka? Ebina. Kakati, Ne Dokita Tyamale. Yes. Anti kati ate Biri akatambi bataano. kano tukola akatambi. Jjukira Dokita T yali amaze okukola ki? Yali amaze Okugenda okugenda. naye nga baagamba ebintu biri awo nabyo bingi. Naye ng'omusango tugumaze banyama ne bassebo Yes. Katonda atuyambye, tubabuulira nti, Oyagala kuleeta ki? Kwekengera. Nga kigenda gabika entembo. Gatawulira mukama waago. Gakola gatya? Gabika ntembo. N'ekirala, Amaanyi ameemanyi. Gamala ebita embuga. Mbadde nkugamba nti mu musango guno twebaza omulamuzi n'abakozi okunoonyereza nga kanso. Akalipo mwe bagobedde omusango guno. Toyogera, toyogera, Anti guwedde, toyogera. kati guwedde, Anti guwedde, guwedde. tuli guba musango. Singa mwogera ku musango gwali mu kkooti. Ndikola bw'oti. Guwedde muleke ayogere. Wabaawo- Okweka ki? Linda. Okweka ki? Anti wuliriza eno. Omanyi, omusango tegumanya nnyumba ki? Mbi. Nnyumba mbi. Tobikula kaama. Asya. Olulala, olulala. Awo kaba kakulu nze bagenda kyetegereza. Bw'okwogera, kajja kujja abantu. Kambuuze, oli mweteefuteefu okuddamu okusomesa abaana ku nsonga ze zimu? Si ze zimu naye ku ndala. Oli mweteefuteefu okusomesa ku Kubanga ndala? wano ku New Resort bonna kuteekayo vidiyo endala. Ekyanja keera enkyambikula omuntu kubanga owetegereza obulungi tewaaliwo musango. Kati ngira nninako bikula akantu Bagamba nti kaffe. omukulu Kandiho ye yali mu kifo ekyo. Nti Byabakama ye w'ebyokulonda. Ate nga yalimu. Nti Mutabire yali ki? Gavana. Kati kitegeeza omuntu aba wakwesonsaako ne bw'omwenya. Akwesonsaako. Akuba essasi. Ekitegeeza gamba nti, Yanga Zonto ekyamukubisiza yanyiiga nedda. Naye ng'amazima twali tugezaako okuteeka ffenna awamu, tetwali waliwo ekigambo okusosola amawanga byemu ku bintu ebibi. In fact, bw'otunuulira bwino w'abantu abasosola mu mawanga, weekanga ng'ensi ezo zivuddemu n'obutabanguko. Tulabye ku byafaayo ebizitowa nga biva kusosola ki? Mawanga. Mawanga. So, twetondera abantu bonna abanyiga olw'akatambi ako. Ekigendererwa kyaffe tetwali kusosola mawanga. Ekyo tuddamu tukitereeze. Lwa nsonga nze waliwo ekintu nze mbagamba nti abantu ab'enjawulo, abantu mukolagana mwenna ku mirimu, Ku mirimu, gye musula, buli omu ggwanga lya njawulo. Nze amawanga gajja okugasosolako mu kintu kiri eki? Kuwasa. Abantu muwasa ab'amawanga gamba omusajja owasa omuntu n'agenda yeetikka ebintu byonna. Sikuli taddayo kwogera kirala kyonna. Omuntu agenda akuzaalira abaana ng'abasiru. Mukadde wuyo akubuuza.